Alright. Amannya nga bulijjo nze nze yeekolera musiibye mutya baganda bange ne bannyinaze. Ansuubira embeera ematwala malidaadi saana saana. Nabagaye nja kuyitirako wano ku ssaawa 10 tubeeko ensonga gye tumiringulamu ku Secretary General waffe Louis Rubongoya n'ensonga endala ez'enjawulo. Atuuka sharinga ogwange gwa kkunamya nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni Luciferi Kizepa Odolono. Ndowooza ogugwo gwa kusharinga vidiyo etuuke ku buli munnayuganda ali eyo. Yes, ya sharinga vidiyo gwe yakatwegattako naye tubeeko obusonga buno bwe tumiringula baganda bange ne bannyinaze. Tambuza vidiyo, tambuza vidiyo, tambuza vidiyo. SG Louis Rubongoya, omusajja enjasabiggu, omusajja empologoma Museveni gwayagala okuba asuulire ddala Nup. Omanyi Museveni alina ekintu kye kyali mu kupanga kye ngenda okubalaga olunaku luno olwaleero. Kale sharinga vidiyo gwe yakatwegattako. Oba mwali mumanyisaga lunaku lwe nava e Buddu, amuggyeko amasepeewo amanisiriko eki ndi muntu gw'otakyabuuza nti oyimbye ku kyate kati oyaniriza nga bwaniriza oba nkozesa nnyo sensi singa gita yali eyatula ne mudda nayo mu mboozi twalibuuliriza nnyo engeri gye njiwenja mu tyuni alaba ate mmwe abampuliriza entakera batambuzisa bunkenke munnamasaka najja lwaki ye siyimbi nnina kizibu kyate kati abakazi nnina ngaaga agwe wulira obugagga obwo. Alright, ndowooza wano wetutuuse katutandikire wano. Nga bwe mumanyi enkola ya nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni nga sinnasimbula sharinga vidiyo gwe yakatwegattako ogwange gwa kkunamya. Ayina ekintu ky'ayagala otufugiramu kye bayita obusosoze mu mawanga, obusosoze mu madiini. Museveni tayagala fuga bantu bali wamu bassa kimu, ayagala oteekawo embeera nti kano akabinja ekaba kabakiga kabakiga, kano ekaba kabasoga kabasoga, kano ekaba kabakyoli kabakyoli, kano ekaba kabagundi kabagundi. Ayagala nnyo Museveni nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni okuteekawo embeera etutematemamu gwe ne bwokeera ku makya n'ogamba nti ekitugatta Uganda, ng'agamba nti aa z'Omuganda wentudde Omunyankole totuulawo, Omusoga waatudde Omugisu tatuulawo. Yeyo embeera mwami Yoweri Kaguta Museveni mwayagala otufugira. Bwe weetegereza obulungi waliwo bano abajega ba NRM, simanya sorry ono gayani Jimbugwe, simanyanga Mirundi Junior, simanyangani, bakoze ekisoboka kyonna okumetta SG waffe bamuyite Secretary General Louis Rubongoya ettoomi nti mbega wa Museveni mu Nup. Mbwera Museveni yatuma Louis Rubongoya mu Nup asaanyeewo Nup. Abo abajega ba NRM be bagenda babibungeesa. Naye nange nnina ekibuuzo kye mbuuza, bajega mmwe bawumba tuutu mmwe nga temunnabeera nnyo basiru kwanika bwereere bwammwe kisusse. Siwulirangako Amerika ng'etumya embega waayo e Iraq nti genda otubegere, ate yo yennyini Amerika y'emu n'etandika okumuwaayo nti eyo tulinayo nno mbega waffe bamutte nga ne mission tennaggwa. Kakati bwe muba mugamba nti Louis yatumwa Yoweri Kaguta Museveni, mission eyamutuma weba tennaggwa, ate Yoweri Kaguta Museveni y'omu ali mu kwasanguza mbega we. Muba mulaba kisoboka? Mbabuuziza nti Amerika esobola okwasanguza mbega wayo gwe yasindika mu Afghanistan oba e Iraq nega gavumenti wa Iraq nti yetulinayo mbega, nga bano aba NRM bwe bali mu kukikola nga batuteerawo embeera. Oyo nno Louis mbega waffe muli bagwi baddala, oyo aba akyali mbega kibanga mbega bw'anaagenda mu bbaala ennonso gwe mulaba wano ndi mbega era nzize kubabega. Oyo oba akyali mbega. Kakati mwe gwe muyita mbega mwe ate gwe muli mu kwasanguza oyo aba akyali mbega. Andre Kisaakye nsanyusa okukulaba sharinga video. Oyo aba akyali mbega. Kakati mwami Yoweri Kaguta Museveni alabye Nup emulemeredde, alabye tuli solid nnyo, tuli wamu, tutalaaza ensi yonna, Uganda yonna kati yaffe ya Nup. Atandise okututeekamu ekintu kye bayita tribalism oba nepotism, obusosoze mu mawanga. Ayagala tuteerawo kintu kye bayita obusosoze mu mawanga. Kakati atadde embwa ze zonna zonna ziri mu kkuba Luwisi Lubongoya, ziri mu kulaga nti Luwisi Lubongoya wa NRM, mbu tutendewalirwe ekitebe kya Nupu kimugobe. Olwo Museveni y'omu atandike okugamba, kuba yayagala dogga nti Nupu kibiina kya Buganda si kya Uganda, atandike okugamba tetwabagamba, tetwabagamba, bano bali ku byabwe, bano bali ku byabwe, bano basosoze mu mawanga, kintu kyabwe kya Buganda. Kyebaagala otandika okuteekawo okulaga Luisi Lubongoya bamukube, mbwe ekibiina kituuke kimugobe. Kati bakikyuse batandike nti twabagamba kino kibiina kya Buganda. Kyova olaba omunyankole bamugobyeyo, ye tageti yaabwe. Ekibakubya Luisi Lubongoya yenyiwe, sinakindi alekulire ye ng'omuntu yekka na yekka. Batandike sitwabagamba kino kibiina kya Buganda, bano Baganda bategeka akabondo kaabwe. Bannange mmwe Abanyankole, Abakyoli, Abalaŋŋo, Abasoga, bano Abaganda baagala kukola kintu kyabwe. Kyova olaba omuntu avudde mu regioni endala bamugobaganyiza. Bannange kano akabinja k'Abaganda, kano kabondo k'Abaganda, mbu batukyayisa ab'amawanga abalala. Naye ate njagala mukimanye, ffe tuli step ahead you, tubasinga okutegeera. Buli kye muba mugenda okubala tuba tubasinga okutegeera, ne kye muzzaako ne results ze mwagala ofuna mu ekyo kye mubala tuba tukimanyi. Mwagala okuzimbira, mwagala okuzimba tribalism kuba mulemeddwa okutukuba. Mwalowooza nti Bobi Wine wa Buganda, akoma wano mu Buganda, ne mulowooza Nupu ya Buganda. Bobi Wine najja aba musajja mugezi nnyo, Secretary General, ate n'ava mu Ankole. Kakati mwagala mukuba mumukyayise paka lwanaalekulira, muteekewo embeera nti sitwabagamba kana akabinja k'Abaganda. Bwammanze kamba kakase nga bwe mubulya bulijjo njogera, simanya bano bajjimbu era mutera okubawulira bwe baagala okubrandinga Nupu ng'ekibiina kya Buganda, mu Bobi Wine yogera ku federo ya Buganda, nojja owulira noono Jakana Nadduli we nasooka omwogerako, abangi ne mugamba muleke ayogere ku federo ya Buganda, ne mbagamba bino ebintu si bya Buganda, bino ebintu bya Uganda yonna. Lwaki Omuganda mba musabira federo ng'owekkaramojja tagirina? Lwaki Omuganda mba musabira federo ng'Omusoga tagirina? Lwaki Omuganda mba musabira federo ng'Omunyola alina amafuta bali mugga mu bbako naye tagirina? Naye mbagamba kino ekintu kya Uganda yonna, si kya Buganda yokka. Mwe mwagala tuteerawo mbeera nti Nup kabiina ka Buganda, naye Nup kibiina kya Uganda. Era we mwetegereze nnyo, baganda bange ne bannyinaze, mujjukire bulungi nnyo mu campaigns bwe weetegereza ebitundu gye basinga otulugunyiza His Excellence Bobi Wine n'okukwatira abawagizi baffe bonna, tebyali bya Buganda. Eruuka yali mu Buganda gye basibira His Excellence Bobi Wine, kitegeeza yali w'amaanyi nnyo. Baali bamuttidde Aluwa nga tetunnaformingawo na Nup, eyo yali Buganda. Kaakati baganda bange, fe Abaganda ebituluma byebiruma n'Abasoga, byebiruma n'Abakakwa, byebiruma n'Abalaŋo, byebiruma ne baani. Buli omu anyigirizibwa mu ngeri ye azironga azi Munnayuganda. Byetufacinga kabe baganda baffe Abanyankole, si Abanyankole bankubira essimu ne baŋŋamba yeekolera. Abasajja bano batuleetedde ekizibu, mulowooza bamuffe, naye ate si bamuffe. Ffe ate tuli bubi n'okusinga mmwe. Kyokka ekisinga okubeera ekyennaku, batuleetedde obuzibu, batuboolaganyisizza amawanga gonna, obanga basooka ne beerimbika nti bamuffe. Kaakati buli kye bakola nga mukiteeka ku ffe, naye ate ekyamazima ebibanyiga bye bitunyiga. Tuyinza n'okuba ffe ebitunyiga binene nnyo n'okusinga mmwe ebibanyiga. Kakati eno ensonga, bannange, ey'okununula eggwanga ekwatagana ku buli Munnayuganda. Kyova olaba today balaba balemeddwa tukuba, tubataddeko akazito, batandise okuleeta tribalism ne propaganda waabwe. Luwisi Lubongo ya kino, Luwisi Lubongo ya kino, Luwisi Lubongo ya kino. Bannange, Lubongo yali kino, oyo mbega waffe, ffe twamusindikayo. Ggwanga kyeryo. Eryogera mbega waalyo bamuttireyo nga ne mission tennaggwa. Yababegedde kaki bw'aba mbega wammwe, kuba NUP ekyaliwo, ekyatinda, egenda waggulu. Kakati yababegedde kaki awo? Yo mbega waffe mukubye embega wammwe ate nga tannakola mulimu gwa mutumwa. N'okatunuulira kano kamalali, waliwo awo akavubuka kamalali kano akafulumidde katambi nga kanywa enjaga ku live. Mboyo nagenda naye, twali tukola naye, era gwe yagendawo naye nga toli wamuffe, wavaayo dda. Naye Luwisi Lubongoya eyali ow'omuffe, eyali azze ng'ali solid kuweereza Bannayuganda, akyali wamuffe. Otegeera? Gw'ataali wamuffe, eyali planted, walaba ekirime kyo tuganya okifukirira amazzi kimere, n'odduka n'oddayo emisinde eri gye baakwola, nodduka noddayo emisinde eri gye bwakwola. Kaali mutandise ebyo ebya tribalism, mwenywenywenye mwenywenywenye, Luwisi Lubongo ya kino, Luwisi Lubongo ya kino. Muli balalu, muli mumukuba yenyiwe. Musajja wattu alandika okufeelinga nga atakyaja gye tuli, alekulire. Mutandike tribalism. Abaganda mubalabye bannange, Abaganda mubalabye bannange, Abaganda mubalabye bannange. Twabagamba dda Abaganda abo, twabagamba dda Abaganda abo. Mbakakasa mmwe Bannayuganda bannange, kino ekintu si kya Buganda. Kino ekintu tewali ggwanga neeri likivunaanyizibwako ng'eggwanga. Uganda yekivunaanyizibwako. Fe mu struggle muno tetutunuulidde mawanga nti tugenda kununula region eno, twagala kununula Uganda. Sharinga video gwe byenjogera ebibaamu amagezi, sharinga video eno. Balina ke batandise, simanyanga oyo gwe mulaba yasomera ku ssente za Museveni. Museveni alina ssente ze, Museveni alina ssente ze zemulangira. Luwisimbu yazisomerako, yasomera ku ssente ya muyi wa musolo, naye kitaawe gwe yawanga, ffe Bannayuganda gwe twawanga. Naye ate kyamukisa mulungi nti ssente ezaffe kwe yasomera ate tazikozesezza kulwanyisa ffe abamuweerera, kuba ffe Bannayuganda ffe twaweerera Louis. Wemugaa nti Museveni ye yamuweerera, ok, ffe Bannayuganda ffe twaweerera Louis. Kyekiseera Louis Lubongoya atajja atuddize, atuweereze, aleme kufuuka ssekabaka weeyolera keekakuluma enteega. Louis Lubongoya tudde ali mu kuweereza Bannayuganda abamuweerera. Ebyo muwoza nti Museveni yeyamuweerera, simanyi oba yatunda ku nteeze oba ku ttaka lya kitaawe omugenzi Muzeyi Amos Kaguta, yeebaka emirembe. Museveni yatunda ku ttaka lya sikire wa Amos Kaguta okujja okuweerera Louis Lubongoya. Sente zaali za muyi wa musolo. That is why asazeewo Louis Lubongoya okuweereza Bannayuganda abamuweerera. Sharinga video gwe yakatwegattako. Amannya bampita Yeekolera Itongwa. Tujja bakunamya buli kkubo lye mukwata. Nze njagala obbakakasa mmwe bannakigwanyizi, bannanfuusi, abeeyagaliza, abaagala otutematemamu, tuba twabalaba dda ne pulaani zammwe tuba tuzimanyi. Tuba tumanyi nti we mukwata wano muggukira wano. Kambabuulire, okumanya tuli battabbu nnyo, era okumanya tubafuukidde ekizibu, era okumanya tubasinga okutegeera. Mwe mukimanya nti ne bye mwaloose tubimanya? Mwe mukimanyi nti ne bwe muloota obuloosi, Museveni ne bwaloota obuloosi, nze wano abakulu bandaga nkiddamu, Museveni, Yoweri Kaguta Museveni, ne bwaloota obuloosi, nze wano abakulu bandaga buli pulaani y'omwami Yoweri Kaguta Museveni tugimanyi. Naye togenda tuteekamu tribalism eyo yakijegajega akaera ka Buganda. Mwe temulaba nga waliwo pressure ebadde eteekeddwa ku Bobi Wine? Abo simanya bajimbugwe, simanya Jakana Nadduli, yogera federo, yogera federo, yogera federo. Naye nga zino ensonga za Buganda. Gwolowooza bw'agayogera ku federo ya Buganda, ye Omukaramojja teyeetaaga federo? Oli gwe babbira ente ze n'okumutigumbula buli lunaku, ye teyeetaaga federo? That is the question. Olowooza gwe Omunyankole ono gwe muwalana buli lunaku ne mumuteekako olukongola, Abanyankole babbi babbi, kumbe nabo basajja battu bano ababalimu babeerimbikamu bwerimbizi, si bamubbo. Gwolowooza tebaagala kuzza bugabe bwa Nkole? Kankiteeke mu lulimi lw'otegeera, oba obwakabaka bwabwe. Gwolowooza Abanyankole tebaagala kuzza bugabe bwa Nkole? Gwolowooza Abasoga tebaagala obwakyabazinga bukomewo n'ekitiibwa kyawaawo? Nawo ŋŋenda tutuukawo. Gwolowooza oyo Kabamba Iguru omukama ayina obuyinza oyo? Okimanyi nti nabo ebibakosa naffe byebimu era byebitukosa. Kakati eno ensonga, baganda bange, si ya Buganda, ya Uganda yonna. Naye munaateekawo nti NUP ya Buganda, ate Bobi Wine ewasinga gyafunidde obulabe tewabadde mu Buganda, ate n'eyo gye yava mu bamawanga amalala. Munnange, bamwaniriza ng'omwana wa Uganda, so omwana wa Buganda. Waliwo ekintu ekisooka okutugatta wano mu Uganda, bakiyita Uganda. Osegeera? Bakiyita Uganda. That is why teri passport ya Buganda, teri passport ya Nkole, teri passport yaki. Bagiyita Uganda. Buli wogenda mu nsi endala basooka kukubuuza, "Are you a Ugandan?" nga batunudde mu passport yo. "Are you a Ugandan?" Not "Are you a Muganda?" Kaakati ebyo tribalism gye mwagala okuleeta wano mu Uganda, mbu mwagale okutuyisizaawo mutusabule, mmwe abasinga okubeera abasosoze mu mawanga, wadde nga mwagala kiteeka eno muffe. Ani atakimanyi nti yemmwe mwekka abanywa amata amakwafu, ate mmwe abatali Bannayuganda abatwerimbikamu ne mugenda mu baganda baffe Abanyankole ne mubeerimbikamu nti tuli Banyankole? Si muli Banyankole, muli Banyarwanda. Temuli Banyankole, muli Banyarwanda. Mbu Louis Rubongoya wa NRM, wa NRM, yakulira mu NRM, bla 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 bla. Yes, oba yali mu NRM sitwagala kumanya. Wano ani atawagiranga ku Museveni Munnayuganda? Nabagamba, NUP ekibiina ekitandika obutandisi kyalina kujja mu bibiina bye kyasangawo abantu ne balokoka, ng'eddiini y'obulokole bwe yagenda enywako mu basamize, mu basiraamu, mu baki, negenda ng'enywa mu bakatuliki paka lwe yafuna abaayo. Kakali naffe omulokole toyinza mumugaa nti oli musiraamu olw'okuba kitaawe musiraamu, toyinza mumugaa nti oli musamize olw'okuba kitaawe yali musamize. Osegeera? Kaakati naffe bannange, oba oli yali wa NRM nga yavaayo, ffe sibitukwatako. Olwaleero munna NUP mwesonyiwe SG waffe Louis Rubongoya. Baagala otuwagaagulako amatabi gonna oba emirandira gyonna egibadde gisaka amazzi mu ttaka, omuti ne gubeera n'amaanyi. Kakati batandise ottema emirandira egyo kubanga balaba batulemereddwa, balaba tubasusseeko. Kakati batandise okuleeta ebyo, Louis Rubongoya kino, Louis Rubongoya kino, baagala okumuggyawo. Then ate bakyuse olutambi bwe bagambanga nti mbega waabwe, ate bagamba, "Olaba ebagobye Louis, olaba ebagobye. Twabagamba kino kibiina ky'Abaganda." Naye njagala nkakase Yoweri Kaguta Museveni ne bumbega bwo, simanya buno obunywera sigala ku live, buno buno buyisima icyuli akayina ebirevu by'envi, buno buno simanyawo bano abawummula ebyuma mu nnyindo ng'embizi. Kibiina kyaki? Kibiina kyaki? Kibiina ky'Abaganda. Louis kino. That is why mbagambye ku makya nga ndi ku lujjuliro, balina ekintu kye batandise okuleeta, bakuba emirambo empiso, kuba bakitegedde bano aba NRM. Bwe muba mukyegendereza nga nange bwe nkyegendereza nti tewali muntu yenna akyasobola kukola nabo, kuba ensi yonna ebabuuse nti bannange bano basitaani, tebakola nabo. Museveni sitaani, kyova olaba addidde emirambo gye, atandise ogikuba empiso, gitandise ozuukira. Simanya gundi, simanya penge, simanya ono. Mwemuba temunnakiraba ekyo, njagala mukitunulemu mukirabire ddala. Batandise nantalo, simanya nga Riki ayombye no simanya Mirundi Junior. Ogenda okulaba Mirundi Junior asise Full Figure, naye asituse. Ogenda okulaba Full Figure asise Penge, naye asituse. Banoonya nambaazi zammwe, ate nammwe ne kibeera kya nnaku mubalaba banoonya numbers, ate nammwe ne mugenda ne mubalaba. Bwe banaamala okufuna enambaazi ezo, ng'era bazikozesa okulumbagana obwakabaka bwe bayita NUP, ekibiina ekigenda okununula Bannayuganda oba ekikunamiza Museveni, ekimwebasa nga teyeebase, ekimusuza nga teyeebase, kyebanoonya. Mukitegedde? Kakati njagala mwegendereze nnyo. Ejjo nabadde Nina kye neetegereza nga Pata ali live ku page ya Teacher Lumbuye. Mwakyetegereza nga Pata ali live ku page ya Teacher Lumbuye, ne zireeta penge penge, naye n'abeera live. Teacher Lumbuye yabadde live ku ssaawa 2, ne zireeta Mirundi Junior. Mulaba ezo ennamba ze mutandise obbawa nti bazikozesa okubajja ku mulamwa. Gwe yaliwuliriza Teacher Lumbuye ng'asomesa eggwanga, olw'okuba oli mwamusitula dda, ogende mbaowuliriza oyo. Ezo diversion temubigendamu, ezo diversion temubigendamu. Saagala muddemu mubikkirize, saagala muddemu abo mubabe batuuga mmwe. Ezo diversion banoonya numbers, kuba Museveni mbagambye takyasobola kukozesa muntu yenna alimu ku magezi. That is why atandise okuzuukusa emirambo gye gino, emirambo gye gino, emirambo gye gino agikuba mpiso giddemu zifune enamba ezo. Naye enamba ezo zemulaba, njagala okubabuulira Bannayuganda bannange, tezigenda kukozesebwa kwongera ku kibiina kya NUP, zigenda kukozesebwa kusaanyaawo kibiina kya NUP. Ye target yaabwe. That is why olaba abamu we batandise osituka, bamirundi Junior type, amaanyi ge bazze nago, batandikiddewo okuvuma Louis Rubongoya. Mwakyegendereza, mwakyegendereza, mwakyegendereza nti Louis Rubongoya ono bwe yamaze okufuna vibe netandika okudda ggulu, namba zirinnya, yatandikiddewo okuvuma Louis Rubongoya. Kakati mmwe ago amafuta ge mubateera mu mmotoka zaabwe ge mafuta ge bagenda okukozesa okusuula oba okukuba ebituli n'okututeekamu propaganda. Kubeera mukiraba batandikiddewo. Waliwo wano agamba Kacuge Bitonde Emma, ndabye nnyo comment zongo ga Kacuge, leeta nnyoko mumucuge, as simple as that. Kuvuddeko ggwe, leeta nnyoko mumucuge. Anti oyagala ncuge, leeta nnyoko mumucuge. Mukitegeera mmwe Bannayuganda? Kali mwegendereze. Bw'oba omanyi nti olina omuntu omu ku abo gwe walabye, kiveeko, toddangamu kukiraba, toddangamu kukikola. Abantu abo temuddamu kubawa views. Muleke emirambo giwummule mirembe, muleke abafu beebake mirembe mu ntaana zaabwe, mubaleke bawummule. Kuba mukirabye nti olutandise okukomawo waggulu, batandikiddewo okuleeta propaganda nga bakuba Louis Rubongoya, secretary general waffe. Naye mbasaba Bannayuganda bannange, temuwuliriza diversion. Ensonga ebakubisa Louis Rubongoya, mmwe musooke mwebuuze lwaki tebakuba gundi Julius. Nsanyusa okukola muganda wange ejjinja. Lwaki tebakuba gundi ani, Ssennyonyi? Lwaki bakuba Louis Rubongoya omunyankole, ate nga nabo balimba ensi nti banyankole? Lwaki tebakuba Waiswa Mufumbira? Gwe sooka weebuuze lwaki tebakuba Mathayasi Mpuuga, kuba waawano. Kakati bali mu kkuba Louis Rubongoya olw'okuba bagamba nti banyankole, balimba ensi nti banyankole. Louis Rubongoya atuuke yenyiwe, Louis Rubongoya atuuke akoowe, aveewo, then ate bakyuse akatambi. Ekyamba ekyo kyebakozeseza okufumita Louis Rubongoya bakitunuulize ffe. Timulabye Abaganda, kino kintu ky'Abaganda, si kintu kyaffe, kino kintu ky'Abaganda. Naye baganda bange, mbadde mbasaba musiime Louis Rubongoya. Era bw'owuliranga omuntu yenna ng'avuma Louis Rubongoya, muvume, muyise bubi bw'oba osobola. Bw'aba akuli kumpi, musabula oluyi. Ebisigadde bindekere, nja bikolako, balooya nja kuleeta. Gwe wowulira avuma Louis Rubongoya, bw'oba tomutuukako, muvume, omumunyise, akimanye nti Louis Rubongoya muti gw'amaggwa, tebagwesigama, tebagutemba kugutuuka mu masanso. Bwakuba okumpi, musatte oluyi. Ebisigadde bindekere, nze nja kusasula. Batuvugira mu tribalism, batuvugira mu tribalism, baagala okuleeta tribalism, baagala okuleeta obusosoze mu mawanga. Naye njagala mbagambe Bannayuganda bannange, oyo Louis Rubongoya, eno NUP bwe guba muti y'omu ku mirandira. Mukitegedde? Kaakati omulandira ogwo temugutema. Mukitegedde Bannayuganda bannange? Omulandira ogwo gwe bayita Louis Rubongoya temugutema. Ngenzeeko mu bwakabaka bwa Busoga. Mu bwakyabazinga bwa Busoga bulayire kodeyo muna Basoga bannange, mugamba muti ambatumiddeko amawulire agagudde ewammwe nagategedde, naye ate era nagasuubira era seekanze. Ekyatuuse ewammwe Basoga nakitegedde, naye munnange ate si kyekiri awo ekitiisa kuba nakisuubira. Omanyi Yoweri Kaguta Museveni, mwe mulina ekintu kye mutannalaba. Alina obwakabaka bw'ayagala otutonda mu nsi, ate obw'ensikirano. Museveni Uganda ayagala gifuula North Korea. Museveni Uganda ayagala gifuula Swaziland, nga bwakabaka ng'obukulembeze bwa nsikirano. Kaakati ayagala kusooka kuggyawo bakulembeze ba nsikirano bonna. Asensedde obwakabaka bonna okuva ku bwa Buganda obwakyabazinga, n'agenda abakonjo, omusinga w'erwenzululu, n'agenda wa atutaddemu entalo mu bwakabaka bwaffe. That's why osobola okusanga Naalinnya ng'akugamba nti Ssaabasajja Kabaka si mwana wa Muteesa. Aziteekamu ffe ffennyini. That is why wali yateekawo Gabula ne Wambuzi, bali eyo balwana na bokka na bokka, naye nga baana bandeemu babwakabaka bumu. Kakati ye wano atandise osiko walinga nti obwakabaka obwakyabazinga bwa Busoga bwe atandise obuyuza. Obwakabaka bwa Buganda bwo obwo ndowooza mumanye ebyabutuukako. Abakonjo, obusinga bwerwenzuluulu, mumanyi ebyatuuka mu lubiri lwammwe. Kakati Yoweri Kaguta Museveni ayagala kutondawo bwakabaka mu nsi muno. Ayagala kuteekawo mbeera nti obukulembeze butambulira mu famire ye, naye ate ayinza ekyo obutakisobola. Munnange, ayinza ekyo obutakisobola. Munnange, waliwo aŋŋambye ne mubateeso twagala otuukeyo. Kale maama, nga wakyali nza obutakisobola, nga wakyaliwo abakulembeze ab'ensikirano. Kaakati ayagala kusooka kunafuya bukulembeze bwa nsikirano, then atandike okukola ebibye. Naye ekyagudde mu baganda baffe Abasoga, nze Omuganda bwe nakirabye kyankanze nnyo. Nabagamba nti omuliro gukwata kasubi ya neiba newesigiriza gudda ku yiyo. Wano mwaka gwa 1966 ng'Obote amaze okulumba olubiri lwa Ssekabaka Muteesa, Mengo gye yalumba yokka n'emmundu, ewasigadde yawandiika bbaluwa, abala beetegula bokka. Abala beetegula bokka ne bagaa nti olaba Mengo bagikubye, kati ffe twetegule ffekka. Abala tebaalinda. Kaakati ne wano atandikidde mu bwakabaka obw'amaanyi Mengo, atandise ogikuba, agikkiriza. Mwenna ekyo mukiraba, azzeeko Busoga. Kaakati ewala tagenda ttawaana, naye ki kyenjagala mu kyo, tulina okutandika okulwaniramu nga tuli kitole: omukonjo, omudaama, omuteeso, omukaku, omulaŋŋo, waawa, omunyolo, omutooro, obugabe bwa Nkole, omunyankole, ffenna tugobe olukokobe luno, kubanga ebiddirira ffenna bigenda tukosa kyekimu. Mukitegedde, baganda bange? Mukitegedde ndowooza. Era bwe weetegereza ennyo ku nsonga eyo y'emu, alina olutalo lwe yateekawo wakati wa Buganda n'essaza ly'Ebugerere, eyo gye yateeka Abubeeka Kimaze mbu simanya Saabamooli, naye n'akolayo obwakabaka bwe. Museveni ye yabikola, n'atuuka n'okugaana kabaka okugenda Ebugerere mu ssaza lye. Kaakati n'addira Kamuswaga wa Kooki Sansa, ow'ekitiibwa, sijja kuvvoola, ow'ekitiibwa, n'amugamba, oli bwakabaka obwetongodde, toddamu kukkiriza bakulembeze ba Buganda mu nsi muno. Era we baweerezaayo mubagende batuuze abaami ba kabaka, ne baleeta ka osi kalina ennyindo mpanvu eti eringa ewerako effuuti, ne kamugobayo. Ssebo, mukalina ebiragiro mbu Kamuswaga agambye lino ssaza eryetongodde eritategeererwa. Sheyalinga vidiyo gwe yakatwegattako, era temudde eno. Era oli eyandoopedde ensonga nagulamuza bwenkanya, ne bwe mba mutamiivu, ne bwe mba mwana muto, ne bwaba mwana muto yabadde agenda kugusala atyo, ne bwaba mutamiivu yabadde agenda kugusala atyo. Nabagambye anti babagobye ekkooki. Kaakati ate nammwe owekkooti mumugambe koma kooki taddamu okusala eno, ne bw'aba agenda bugenzi ku airport emumusanga mumusatta emiggo, agenda agambe Museveni nti munnange omulimu gwe wampa gunnemeredde, anti wabagobye ewaabwe Abaganda. Kaakati naye toddamu kusaalimbira mu Buganda, era bakusanga mu Buganda bakusatta emiggo. Nawe oba oyitamu buyisi ng'ogenda ku airport Entebbe, bakusatta emiggo, wabagobye ewaabwe, nabo babagobe ewaabwe. Awo nawo nvuddewo. Kitalo nnyo ekyabayizi abafiiridde mu muliro bana. Ssomero ndyerabidde, mu nsonyiwe, naye nga mbadde mbiraba erinnya ndyerabidde. Abayizi abafiiridde mu muliro, munnange, kyannaku nnyo nti omuliro we gukwata awantu ngaawo, Uganda tesobola kuleeta mangu bimotoka bizikiriza muliro kuguzikiriza, tesobola kuleeta mangu ambulance kutaasa batannafa ebadduse mangu mu ddwaliro. Nabagamba, wano mu Uganda tetulina ambulance, tulina mmotoka ziddusa abalwadde mu ddwaliro, tetulina ambulance. Oba osanga twabadde ne ambulance, osanga abaana abo baaliwonye, naye tulina balwadde, mmotoka ziddusa abalwadde mu ddwaliro. Waliwo awo ne kojjange, emyaka nga 5 emabega oba 7, yagwa ku accident awo Ensangi, tewaali ambulance, era bamuteeka wansi mu kabangali ka poliisi, ate agudde ekkabenje ge balina okuddusa mu ddwaliro, ampu neziga nga zimukwaba, atuuka emulago naafa. Kakati n'abaana bano tewabadde na ambulance ebatwala mangu mu ddwaliro, ababadde balamye kakalanga bangi bafudde. Sharinga video, babadde bagenze, network ebadde yekutte, mukomeyo. Sharinga video. Ebimoloka ebizikiriza omuliro ebyo tebijja mangu, naye babagambe nti Bobi Wine ali wano. Tebafaayo ku baana ba ggwanga. Oba bakutte omuliro, bajje tunafulumya alipoota okwavudde omuliro, naye nga bagambe muleete ebimotoka ebizikiriza omuliro oba ambulance, mutaase abatannawona, abatannafa mubadduse mu ddwaliro. Ebyo tebabifaako, naye babagambe nti Bobi Wine ali wano. Olaba amangu n'okuduma kwe bakozesa nga bagira nga babaleeta, baleeta abasirikale baabwe, mugende mutangire Bobi Wine tagenda wano. Eyo yenkola y'abasajja bano abakufaaru, abakabuulu. Ebiyambira ensi awamu, mwana wattu, ebyo babitwala for granted, tebabifiirako ddala, era ekyamazima tebayagala kumanya. Naye bo ebalaba ekyo ekigenda bajja mu buyinza, awo bapayinga attention mangu mangu. Neweebuuza sente zemwayonoonye, mbu mugenda Congo kunoonya ADF gye etali nayo. Lwaki size ezimu zemukozesa okugula emmotoka ebizikiriza omuliro? Lwaki sente size ezimu ezikozesebwa nkugula za ambulance n'okuteeka eddagala mu malwaliro? Kuba na ambulance tegasa ng'ate mu ddwaliro gye badduse okutwala omulwadde era nayo teri ddagala. Mwe mukola bintu byokka bibakuumira mu buyinza, bibakuumira mu buyinza, bifuula Uganda bwakabaka, naye temulikola kintu kyonna kigatta ku Uganda na Bannayuganda ababawa omusolo. Omwe mwegazaanyiza ne mutufutubbalako. Naye nga nsooka okusaasira abazadde b'abayizi abo bonna abafudde abana n'abafunye ebisago, saasira ab'essomero, saasira na buli Munnayuganda, kuba omwana w'eggwanga aba mwana, naawe aba mwana wo, kuba naawe oba munnaggwanga oba munnasseggwanga, naawe aba muki mwana wo. So saasira nnyo eggwanga olw'enjega eyo eyaguddewo. Naye era njagala ne kino obuvunaanyizibwa mu butikke gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Mbusebo, kati gavumenti eyagala kuteekawo mbeera mbu amasomero gonna agayongeza ebisale gavumenti egenda gaggala. Kiddamu, amasomero gonna agayongeza ebisale mbu gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni egenda gaggala. Abatategeera bano, omusajja ab'amasomero bamaze emyaka 2 tebakola, tebalina ssente, tebalina ki, babonaabona, naye babakubira endulu nti bannanga amasomero bagatwala, mwagaana ne muddira abadongo baddiikuula. Sali musale n'agenda eggulu n'abawa ssente, nga oyo mukazi wa Nakyemalya, mukyala Janat Kataaha, asula ne Museveni, tasobola mumukuma kamba nti owange minisitule gyempeereza abagiweererezaamu bali bubi nnyo, temwabawa yadde ku Lwataano. Sente z'eggwanga mwazimala muwa ba Full Figure, simanya baketi, simanya nga babajjo, simanya nga babalamu, simanya nga ab'ebivvulu. Olwaleero amasomero gagguddewo, tegalina langi, tegalina kawunga, tegalina bulangiti, tegalina butanda, gwongezaamu kafiizi, ate mwefuula abatulumirirwa. Olwaleero mumusaasire abalwadde, mwe mutaatusaasirira, mwe mutaatusaasirira. Gali amasomero ga bwannannyini, si ga gavumenti. Mulammwe temwatusaasira abatuliira omusolo, bali abatalya musolo gwaffe be babeera batusaasira. Esigirwisi Lubongo ya ssebo, nsanyusa okukulaba, nkulengeddeko mukama wange. Ee, mbadde ŋŋamba kuba n'abantu abagenda bakuteekako omumwa, mukama wange. SG Lewis Rubongoya bakuleke. Kansooke nziremu SG Lewis Rubongoya, mukama wange, mukama wange SG Lewis Rubongoya. Waliwo ekiwenda ekyabano aba NRM abatandiikiriza okukukuba, oyo wa NRM, oyo wa Museveni, oyo wa NRM, simanyi oyo waaki. SG Lewis Rubongoya, omusajja ono ayagala tufugira mu tribalism, ayagala tusosolasosola mu mawanga. Baagala bakwenyiisa ekintu, mukama wange, nga bakukubye otuuke okite. Bagende ndowooza Abaganda mubalaba, tetwabagamba nti NUP ya Buganda, naye ng'ate be baleese akabasa. SG Lewis Rubongoya abagamba nti oli mbega mu NUP ate ba NRM. Nange ne neebuuza ekibuuzo, SG Lewis Rubongoya mukama wange, nange ne neebuuza ekibuuzo, mukama wange. Amerika eba nsiru kyenkana ki okusindika mbega waayo mu Russia, ate netandika okumulabisa nti eyo nno tulinayo mbega waffe, oyo gwe mulabayo, oyo mbega waffe, ate ttisa embega waayo. Kakati SG Lewis Rubongoya mukama wange, omulamwa vidiyo eno enkulu ebadde omulamwa omukulu gubadde gukwata ku ggwe, mukama wange. Ffe tukwagala, ffe tukwesiga, oli mulandira mu mbeera eno. Abo bawoza SG Lewis Rubongoya yasomera ku ssente za Museveni. Museveni alina ssente ze? SG General Secretary, Museveni alina ssente ze? Museveni talina ssente ze, ssente za Bannayuganda. SG bw'aba yasomera ku ssente ya muwi wa musolo, ekirungi tagukozesezza kunyigiriza ffe abawi b'omusolo abamuweerera, agukozesa kati kutusaavinga. Kuba Museveni teyamala kutunda nte za Muzeyi Amos Kaguta, teyamala kutunda nte za Muzeyi Amos Kaguta mbw'okuweerera, teyamala kutunda ttaka lye eryasikira ewa Muzeyi Amos Kaguta, yeebaka emirembe omugenzi oyo, okuweerera. Sente zaali zaffe z'abawi ba musolo, era otandise okutuweereza. Era bagamba oyo wa NRM, oyo waki. SG Lewis Rubongoya, kankubuulire mukadde wange, buli ali mu ddiini y'obulokole, naddala ng'akuzeemu, naddala bali abasookawo, baava mu busamize, baava mu masiraamu, baava mu engeri gye yali eddiini empya mu Uganda, yalina kunywa mu madiini malala. Kaakati nange mbabuuzizza, NUP ng'ekibiina, NUP ng'ekibiina, SG, NUP ng'ekibiina ekito mu byobufuzi, babadde bakizaaliddewo bammemba baakyo abawezezza emyaka 18? Babadde bakizaaliddewo bammemba baakyo abaweza emyaka 18 nti be bagenda okironda? Tubadde tulina kunywa mu bibiina bikadde, kubeera ne NRM eno egamba abantu nti simanyi oyo yali waffe, yali waffe, naye ekibiina kyayo yakitandikira mu bibiina bikadde, Conservative Party, DP, Kabaka yekka, simanyanga biki, mu bibiina ebikadde bijeema mwe yajja bammemba baayo. Then ate bo bwe tugenda mu NRM ne tujjayo abantu ne balokoka nga bagamba oyo waffe. Mbakubye ekimooni. Wama SG Lewis Rubongoya, njagadde kukutemeratemeramu eri gye nsookedde nga mbuulira abantu, naye kyamukisa mulungi naawe nojja ne ŋŋamba ate nzaani ajeema obutaddamu. SG Lewis Rubongoya mukama wange, nze nga yeekolera itongwa ne Bannayuganda abalala, SG Lewis Rubongoya basiima nnyo obuweereza bwo. Era mukama wange, abakuyuuya bakootakoota mu gaalumonde, kuba sirabangayo Amerika ng'egamba nti aa, oyo omusajja esindisa olwo mbega waayo Iraq, oyo nno gwe mulaba mbega waffe, ate nga tannababegera. Kubanga SG okyali mu NUP, kale katugambe oli mbega, omulimu tonnagumaliriza, ate omulimu tonnagumaliriza, ate bakuwaayo. Wali okirabyeko abo bajjega bawumba tuutu abaagala otujja ku mulamwa, abaagala okukuba weetamwe, oba naffe tukwetamwe, naffe tutandike okwevumira, batandike nti saabagamba NUP kibiina kya Buganda. So nga kino ekintu si kya Buganda, kya Uganda yonna. Ekiruma Omunyankole kyekiruma Omuganda, ekiruma Omusoga kyekiruma omulala, ekiruma Omukakwa kyekiruma Omuteeso, ekiruma Omudaama kyekiruma Omusaamya, ekiruma Omugisu kyekiruma Omusoga. Kino ekintu eno cause ya Uganda yonna. SG Lewis Rubongoya, era njagala okukugumya mukadde wange, tuli naawe. Nze yenna taddewo etteeka, gwe naawulira ng'akwogerako ŋŋenda kumunyiisa intaneti eno, era gwe naawulira ng'akwogerako nga musemberedde ŋŋenda musatta oluuyi. Ebira temumpanga balooyi, egyo nja giwoza n'okusitama nsitamye. Ŋŋenze nzizeeyo ku basomero. Sebo Museveni mbw'ayagala bannannyini masomero baataawa ssente. Mu COVID-19 nga mukazi we amusula mu kifuba ye minisita w'ebyenjigiriza, nga tasobola yadde omukubira mukuba akaama ti, naye minisitule gyempeereza abantu abagirimu nga bali bubi, mwami wange omulungi. Naye nga ssente ziri eri ggulu ziteevuunyanga munyeera, bali mu ziwa baddiikuula abategesi b'endongo n'abalina envunza mu bigere bali mu bawa, nga minisitule esinga omugaso mu ggwanga, kuba minisitule yalibadde esinga omugaso yalibadde ya byabulamu. Naye ate era minisitule y'ebyobulamu eva mu education, kuba abasawo basooka kusoma. Kati minisitule y'education esinga omugaso nga tebabayambye, amasomero ne gazika, agatundibwa ne gatundibwa, bino ne bigiribwa. Kati amasomero agali private gatuuse time ey'okugula nga tebalina ssente, okugjako nabo okwongeza mu bizinensi yaabwe. Kaakati ono ayagala mugasale ku bisale ebyokusomesa abayizi, naye ng'ate ye yalinnyisa ebintu ebikozesebwa mu kusomesa abayizi. Ye yennyini tayagala kusala ku bikozesebwa mu kusomesa abayizi, tayagala kusala ku langi esiigibwa mu masomero, tayagala kusala ku kiki. Emisolo mingi nnyo ku bintu ebikozesebwa mu kusomesa abayizi b'eggwanga Museveni gy'atayagala kusala, naye ate ayagala bali bo basale ab'amasomero agali private. Ekisinga okwewuunyisa, oyo omwami yalimba Bannayuganda mu mwaka gwa 97 nti abaleetedde UPE. Naye gwe Munnayuganda ali eyo, waliwo UPE? Museveni, njagala bw'oba otulumirirwa, tereeza UPE. Kale abaana tubajjeyo mu private tubaleete mu UPE, naye temuddanga mutumanyirya mu bizinensi zaffe, mutuuke n'okutusalirawo nti yeekolera. Nno leero togenda kuseka gwani aŋŋaana oseka. Alinyisizza amafuta kyokka ali kuba takisi mbu musse ebisale. Gwe sooka osse nabo banase. Bw'oba owulira ng'abaana ba ggwanga bakuluma nnyo, nga naffe abazadde otulumiriddwako nnyo, ng'era bw'otero kinogaanya nti otulumirirwa nnyo, tereeza UPE. Olaba ggwe gwe tuwa omusolo gwaffe tosobola sala bisale bya UPE gyotulimbisa nti waliwo UPE mu Uganda. Tewali UPE mu Uganda. Olaba gwe tosobola gitereeza, oyagala bali batereeze. Omwana atuula ekyomusanvu mu UPE awa emitwalo egitakka wansi wa 21, eyo eba ekyali UPE. Kakati ye amasomero ge tuweera emisolo gyaffe tugasasulira, then agenze mu bizinensi z'abalala, ayagala kubamanyiira. Tugjeeko olugezigezi, tugjeeko olugezigezi, mugjeewo omwana oyo, mutugjeeko olugezigezi. Tetwagala tutegeerera, tetwagala tutegeerera. Mwe mulina okusooka otutereeza. Bwe muba muwulira nga mulumwa nnyo nga Bannayuganda bawa ebisale bingi mu masomero ga private, mwe musooke mukendeeze ku bikozesebwa, mukendeeze omusolo, mugusalire ddala ku bikozesebwa mu masomero, then nabo banakendeza. Akawunga mukalinnyisizza mbu ate bo basale. Akawunga mukalinnyisizza mbu ate bo basale. Bagenda baliisa ki? Oba bo bakolerera mafaaya? Langi asina okusiiga essomero aliko omusolo tomooni, mbu ate bo basale. Bagenda bo zijjawa? Zijjawa ssente nga tebazijje mu bazadde? Ennoni obunoni eziweesebwa wano mu Uganda nazo muzibinika omusolo muzibu. Obutabo n'ebirala mubibinika omusolo mungi, mbu ate bo basale. Mwagala tuzannyirako, mwagala kutandika natutegeera abantu mu bizinensi zaabwe. Bwema muwulya mulumirirwa nnyo, musale emisolo ku bikozesebwa mu masomero, musale emisolo ku bikozesebwa mu masomero, then nabo banakkakkanya, kubanga banaaba tebalina nsonga ebalinnyisa. Nojja otunulira ono Museveni akozesa Geno Katumba Wamala, minister trust. Mwaba taxi, musale ku misolo, musale ku bisale. Abantu bebatambulira temubaseera nnyo. Gaa mukama wasala amafuta, wala kimanyi nti ekirinyisa transport gaba mafuta agekanamye omusolo omungi. Gaa mukama wasale ku mafuta. Gwe UPE kulemye otereeza, wagifuula yakusasulya ffe gye tuweera omusolo, n'otulimba nti waliwo okusoma kw'obwereere, n'otulimba nti waliwo okusoma kw'obwereere. UPE kulemye okutereeza, obbiramu ssente. Omwana n'atuula ekyomusanvu ku 21,000 kyokka ng'olimba UPE. Oli kuba amasomero gaabwe b'otaawa na capital abatajjako wuwo, ntutundireyo ku nte tugule ettaka kwe tugenda ozimba essomero. Obaliko obakyungira mu bizinensi zaabwe. Tugjeeko olusiddiiko, tugjeeko akamanyiro. Totutegeerera nnyo kisusse, musajja Yoweri Kaguta Museveni, totutegeerera kisusse. Leka kutegeerera bantu. Wamma nammwe abajasa abagenda e Somalia, mumpeereza nnyo okwemulugunya. Mwe mumaze emyezi 6 temusasulwa, mwe mumaze emyezi 6 temusasulwa. Kyokka ekisinga okwewuunyisa, eggye eryo lisasulwa UN, naye Yoweri Kaguta Museveni buli mutwe gwatwalayo agufunako ssente, nga buli munna musirikale agendayo afuna ssente ezitakka wa 3,000, naye baba bayamba ennyo babawa kakadde kakadde. Muli Somalia, kyokka ate n'akakadde kakadde ako kamaze emyezi 6 tekabaweebwa. Museveni ebamuwa ssente zammwe azisirikira, kubanga mubali eyo mwe mwegendereze mu baana abali e Somalia n'abali mu SFC. Abali mu SFC be Banyarwanda, abaana abali e Somalia be bamawanga magatte, bigende bifiireyo. Mwe mutafuna musaala, ejja erikuuma Museveni liri ku musaala, livuluuja, lyerinywa amata amakwafu, lyerirya Blue Band, lyerirya ku mugaati, lyerirya kanyama, lyerirya kakoko. Mwe muli eyo mulya kawunga katuuka late, ate n'akasaala kammwe kwe babatema ssente nnyingi ennyo. Mwe kambabulye, buli mutwe oguli e Somalia Museveni akukolako 2 miliyoni, okiwakanamu? Naye ate n'ako akatono k'alina okukuwa, mwana wa kintu, takakutuusaako, nako atandise okukabba akawa bano abaana be ebendayo nakalaama. Kakati kyova olaba nze ngezaako nnyo bajjukiza mmwe, ffe tetuli balabe bammwe abasirikale, ffe tetuli balabe bammwe abasirikale mwenna, ffe tuli baganda bammwe. Omulabe waffe ffenna mu Uganda ali omu, bamuyita Yoweri Kaguta Museveni. Era musirikale ali e Somalia eyampeereza ensonga zo, eyankubidde ku kasimu, nsiimye nnyo, weebale kukimanya nti ffe tetuli balabe bammwe, tuli balwanirizi bammwe. Naye mbajjukiza ekintu kimu, baganda banke mwenna abali mu ggye lya Uganda e Somalia, ndi mwebeereremu. Nammwe abasirikale abali mu magye ga Uganda nga temuli mu gundi mu SFC, awo muli wakyamu, kubanga SFC today erina kuba wansi wa UPDF. Naye gwe obadde okimanyi nti SFC today yeeri waggulu wa UPDF? Simanyanga mwakyetegereza, simanyanga mwakyegendereza nti SFC erina okuba wansi wa UPDF today, ate yefuga UPDF. Kakali neŋŋammwe ab'amagye abali mu UPDF, mwebeereremu. Nammwe abasirikale aba puliisi, oba ffe twakula puliisi tugiyita mpanga. Hey, tugenda kukutwala empanga, wabbye enkoko ya gundi. Kakali abasirikale abali empanga eyo, mukimanye nti ffe tetuli balabe bammwe. Temutukubanga miggo tukutukira, kuba musula bubi n'okusinga ffe, mulya bubi n'okusinga ffe, n'obwana bwammwe tebusoma, n'emisaala emitono ennyo gye mufuna gikeerewa. Kaakati mmwe muteerwanireko. Museveni lwoya lwa mu nnyindo, olwejja wekka, teri agenda ddukujja. Bwe mutaatwegatteko kununula kitiibwa kyammwe, bwe muteerwane, bwe mutategatteko kumanya nti nammwe mulina osasulwa obulungi, okusulako obulungi, n'okutambulako obulungi, n'okufuna emisaala emirungi, ng'abaana bammwe basobola okusoma n'okuliisibwa bulungi, nga tebali ono kawuukuumi gwe babaliisa, babaliisa bijanjalo bya kawuukuumi. Tebakomye kubaliisa bijanjalo bya kawuukuumi, ne babaliisa akawunga namba 3. Mu bufunze mulya cacu. Abesefu si bali eri beeyagala. Gabali mmwe mulina okwerwanirira. Mukimanye nti bano abasajja batukozesa bukozesa kubakolera dirty games zaabwe, naye tebatwagala. Oyina nga namugamba, ne mugamba gwe nanga wajja wabeewo ekintu ekyamagezi, nti poliisi ezimbidde bamulekwa amayumba, nti poliisi eyambye ku bannamwandu, nti poliisi ekoze bwe. Tebagenda kikuwa kukyogera, bagenda kuleeta waabwe byabakyogera. Otegera gwe tebagenda kukkiriza kukyogera, kubanga kiba kikuweesa obuyinja. Gwe bakwogeza byakijegga. Simanya Bobi Wine yalabye emunyenye nga ziri ewakaawe. Bobi Wine, ebyo byebakuwa okwogera, ebyo byebakuwa okwogera. Gwe enanga ebikulabisa nga omujega omudongo, naye era still ne musigala nga mukyabakolera. Abagalwa, munzikirize ennyinyukire wano. Sharinga vidiyo eyo, owange gwakunamya ogugo gwakugitambuza. Nebaza S Gilwis Lubongo yassebo, mukama wange weebale kubeerako naffe ku live y'olwaleero. Mukama wange, tukwagala nnyo. General secretary waffe omulungi Louis Lubongoya, nze yeekolera itongwa n'abantu bonna abali wano ne bannankyukakyuka bonna, oyina ekitiibwa kyabwe, bakwagala nnyo, ate bakimanyi nti eno Uganda oba enkyukakyuka gye tuyayanira, bw'eba muntu oli mutwe oba oli mutima, ekimu ku byo bwe kibula mu muntu tayinza kussa. Tetuwuliriza bigambo, totwenyiwa fe era tobaako ne gwoyanikula kwaba babitambuza bapropagandist ba NRM. Ogwo gundekere, mukama wange. Nagula ekiggo, bakiyita tokwata ku pulezidenti wange, tokwata ku NUP yange. Ebyo mbimalanga. Geno secretary geno, obwo busonga butono nnyo, nze mbumalanga. Ebyo kyekyantooza, njaba kkubira ku mutwe paka lwe naaguyuza. Musiibe bulungi, mweraba.